amanya nze bahangondi Richard nga nkola mu ambulance wanu kwa Kampala Entebbe Expressway. So zaade sawa nge mwawo kitundu nga zigenda wera sawa bbiri ne tufuna esimu kuva mu control room batugandi wali wa accident eri eko okugonji eri Mpala yali tuwa Disney Plaza. So ne tukola ki ne tusimbulirawo kubanga twade ku stand by nze nasuze ku kiro. So lura tuse wano nagenza olaba ng'omuntu akyali mu nga magulu genzingidde munda. So the first impression gye ndabye omutwe gona gwade kuyika like the brain was coming out n'omusayinga mungi ngeyo omutuka kumu ekizamini nga weza kumutereza omutwe oba nasobola kussa genza olaba nga taasa keza kumukebera buli kimu ngoya bya images nga bobimanyi nendaba nga tewali kyonna ekiyinza okukolebwa. So in that process ne mpita timu yange ne tumujjayo wetwamaze omujjayo. So ne nkola ki ne musiba omutwe kubanga lunamukute ku mutwe omutwe gwonna the whole skull yad crashed yad molded nga egumba lidda wano. So nga waliwo na open head injury yade so serious bagenda mubikola ajja mulaba. So ngoboko obuyika omusayi guva mu matu guva mu nyindo. So kwe kugeza ko kuleta ki okumu addressing ng'omutwe ne muteka okupamba ne musiba kubanga kyekyade kyetagisa mu bwangu nnyo. So kwe kumu addressing ne tumukola bwe bityo kati engeri gye kiri ndi eteeka ligamba nti we twa tusanze omuntu ng'afudde tulina okulinda poliisi kyola amu atusanze waawo naye mabegako twali tubajjawo ne tukola ki ne tutwala butwazi emulago naye kati twadde tulina okulinda poliisi gye embeera gy'omusangiddemu